Mamange yatundanga manda na nnyaanya. Ng'afuba okulaba tubaddewo tutya. Guno omulembe abakyala temukyayagala kukola. Ogenda otya ku TV n'otandika okukaaba nti weetaaga buyambi gw'omukazi atali mulema. Buli mukazi nnyongera obbajjukiza nti gwe bw'onoolindanga abasajja bakuwa ebintu eby'obwerere yemmwe bwe bajja ku buliri ne batikako bajja bammwe ne babazinira okwo. Situka mu kamfati zoni mugende munoonye emirimu. Emirimu ogiba gibuze mugende mutunda obusolo bwammwe. Bwe biba biganye mudde mu kyalo mulime. Temumalaako bantu mirembe. Omuntu atali mulema okeera otya n'ogenda ku TV n'otambula buli wamu n'okaaba amaziga. Olw'omwana omu ababiri abasatu tuli mu baana bana tubalabiridde nga bakomando. Abakyala b'omulembe guno buli kimu mugenda ne mubeera eyo n'obeera ng'omusajja yakuwasa ne weerabira n'okukola ne weerabira omugaso gwo. And you forget that nothing lasts forever. Muyimuke mugende.